Lungamya omwana wo ng'alaba programu eno. Kwaniza nyo mu program Abanoonya. Unako lalero mbalete de ichenja ulo. Na chaziza omu kubetaba program Abanoonya. Ngaimwana muwala Brenda, designer. Yalabika kwa wana mu program Abanoonya jivudeko. Umako guwede nga Yegwanyiza omuyimbi Chris Evans. Nechilabika mwana muwala ono chialia ya galata ya chifuna. Kwe kusala o akube akayimba. Uboli yao kekana musikirizo kulabanga. Yewa angulila mwana mulenzi Chris Evans. Nenga sinaba tusako program Abanoonya kankujukizeko bino emu ngabwe byali Omwana njagala bentambula menyeka binyumirwa Omwana njagala ebinyogere bibate bisesa binyumirwa Omwana njagala njagala nyona nge mwagala Abaliwo gachono yaliwo Amanya gange nze Nafula Brenda abangi gwe bamanyi nga Brenda designer mbeera ntinda nsimbi ziwomezo ndi mukyala musamya ndi muzadde nina emyaka 3-5 banzala Kayunga Bugerere ku kyalo Namulaba nasomako okoma mwesi tu omulimu gwenkola ntunda ngoye nina boutique entinda o design ogamba ki ndi bulungi sewe mukama wange era olabikanye muri mugo sewe mukama wange ukikwasaganya utya kikwasaganya kubandi mchala mukozi mchala yagala okwera bilira mchala afa ku bantu sewe mukama ndabo nyiriro kamera sewe kitiba kya mukama sewe kakati omaze banga chingo ononyo omwagala Maze banga nga nonya kuva nava mu bufumbo naliko omufumbo nenzira wabbali kati maze banga nga nonya omwagalwa nonya omwami omulungi omukakamu anandabirira anantegeera ndi mukyala muzadde nazaalako nina omwana omu mulenzi wa myaka 8 naye okusingira ddala Nonyo omwami gwe bayita Chris Evans. Kuba ye mwami w'ekiroto kyange. Yonna mwami Chris Evans Jolly, nze Brenda designer. Omutima gwange gukuyayanira. Okuva natandika okulabako. Pretty Malaika, how are you? Nze mbadde ndyawo. Nyimba zizinazo joyimba mpulira omutima gwange gwe my future husband eranga nkusaba okirize obere omwami wange iyo sazeyo munonyeza ku TV yes sebo mukama wange bacho sazeyo ku TV nzize kumutimbagano kuba TV erabirwensi yonna nkakasa naye ajja kubanda ba omutima gwange Nonya Chris Evans kuba mulaba musajja mukakamu musajja wa dembe wasimbo nsubira tusobola kwatagana era mbasaba mwena bana Uganda abali eyo sinonyeza nsi nda Nonya Chris Evans ye kye kiroto ky'omwami wange ye mwami wange w'ebiroto byange ate byetuwulira nti bano bamudduka kondi ate bano biri biti anti kati ababa mudduka kondi Mukuru Chris Evans, ababo naba kutawanya wa kumenye mitima. Ate mpulida wesi baku Zali Brown. Zali Brown ni mfumbo. Jangwe rinza atali mfumbo. Ndiye osiri na wondera. Ne mpulida gwe amenye mutima gwange. Mubasajja bonna abali ya Uganda. Uli watunulina, otunuza love. Looking so innocent, baby. Banonewe bansika sika. Ch
Chino chibuzo cha ulio mkwenda veyo Tina yomu kwano Dala chechichi Nabuligwa chibuzo chimusobera Kababu wakagesi mwenye chivatabula Omukwane mtu wabikukuma wabikwata Ogukuma kubata gutama Kwe kukota kwa tano uoyo Omukwano kubasaza mukabu kare Ebita labu ya basinga bona veyo Mukasera kano omulabi waffe kankutwale butelevu wa Brenda designer abeeko byatugamba sachenye kulaba ko mwana watu kale sibo nango kusanga sibo mbala musiza ko nyo mwena abalabi ba Bukedde TV amanya ne dobozi Nafula Brenda abanji go manyinga Brenda designer mbera ntinda nsimbizi wome najjo ko wano omwaka ogwagwa 2019 nga nonyo omwami Chris Evans Na ye oluvanyuma lw'okumunoonya banji bankubira amasimu ne ba brother ne bankubira amasimu ne nga sibe nali neetaaga era nkomyewo mulundi ogwokubiri nga nnoonya omwami Chris Evans nafuna ekirowoozo n'endowooza oba munnange ebyamawulire tabiraba oba lwakuba muyimbi ayagala nnyo okuyimba ne nsalawo omuyimbira akayimba nga kakayekka ka mwami Chris Evans Nguru yake naku zino. Kitibwa kya mukama munna. Ngo kikwasaganya utya. Ndi mukyala mukozi ninokola atenga nera bitira. Omuntu ino inokola. Solo kula biko bulungi. Nge bikyali awo okola mulimu ki? Nze ntunda ngoye mulimu gwo kubiri ndi mukyala mulemi. Nsinga kudiringira mu bitoke. Kada sawe ndi mukisimba lusuku. Nime bijanjalo ne rumonde ebintu ebyangu ngwe bityo ndabika yotera bikakubera ya nimiro ndi mukyala mulimi era nima bwe mbasiri ku botiki yange ntinda mbera mu nimiro yange nga nongosa nimiro yange tubulireko ebya Chris Evans byali bitya mukaseera ako byatambula bitya mukaseera ako nga mazo kuva wano abantu bangi abankubira amasimu nenga sebe na netanga mbutufa abakuba amasimu bali baweza n'emitwalo etaano nga baagala bampase Nenga sibe na njagala mutima gwange gwagala mwami Chris Evans. Nensala wone ngamba mpulira ye musajja gwe njagala. Ye musajja w'ebiroto byange. Kanzireyo lazima artist. Nyongero munoonya osanga we nayita mu luyimba nawulira. Addamu ansa yange. Sibinene. Sibinene. Ebito mukwano. Sibinene. Tono munawafuma na Ngebyo tetunnaba bituukako ebya kubeera nti okuba akayimba kamuwaana oba oliawo akamwegwanyiza wagezaako okusala ku magezi amalala okulaba nti omutuukako oba wamusinkanako wali omusinkanyeeko kale mbadde simusinkanangako naye nga namukubira essimu olwasooka muntu malayi yagikwata n'angamba taliwo katambuddemuko agenda mugamba nengumikisa kwa nadamu kwa simu era manager we yagikwata n'angamba muyitire mu byemwagaza n'amugamba nedda ensonga ze mwagaza ziri personal njagala ye mwami Chris Evans ngaiye sigwe manager oladdako sister we nankubirako wala sister we yankubira kali bweru ne ba brother ne bankubirako n'angamba oba twala muffe ne mbagamba kibate kijja kubanga ne nayingira mu family yammwe sigenda kufumbirwa kika kyonna oli gwe neetaaga Chris Evans. Kakati mu kiseera ekyo n'embeerawowe ntyo naye nga ndaba alinga atammuka ali bwatu naye kirabika waliwo abamulemesa ndowooza kyereka aliwo abamulemesa ko nkimanyi abawala gye bali bangi bamwegwaniza bamwagala naye ate abansinga obulungi naye sibatidde nze njagala mwami Chris Evans. Anti yagenda n'agamba yevuddeko nti tuli mu class ya print ya bakyala beetaaga munnange bwabanga njagadde omukyala okufuka print eyo gye yeetaaga kyangu nnyo kubola bamufananawe nti nga sinaba kubeera mukyala we kati ate we nabeera nga nfuuse mukyala we nga sikyalina stress kitegeeza kijja singawo kakati Chris Evans mwami mulimi Chugamba wanaye watandika dokuli okusamba ennanda nga ne bwakola. Era nagenda omunoonya nga ndi mukyala mulimi. Era nze nnima lusuku, nnima ebitooke,
nima ebijanjaalo, nima lumonde. Kati naye nga bwali omulimi w'ennyaanya, tusobola okukwatagana ne tuba nga tunyuma embozi zifaanagana ne tubeera nga kuganga tusobola okutegeragana. Byakola byenkola, byanyumirwa byennyumirwa, ngeri tegyali n'omuyimbi. Ne nsalawo n'okuyimba nnyimbe, ne nfuna ekirozo ne ngamba yinza okuba oba ayagala bayimbi. Ne nga kaleka muyimbireyo akayimba era mbadde siri muyimbi. Olwo lwe luyimba lwange olusoose luyimbire mwami Chris Evans akkirize abeere omwami wange. Tukyagenda mu maaso ne Brenda, mu kudda kwaffe tugenda kukomawo n'akayimba ke yakubidde Chris Evans. Katumulemu katono nnyo, tukomawo.